is a yigide. Yinu. Yine yigide. Yaba banda chibana nagenda nako. Anigwe musuru walila kosewo nkaba wenze ngalamire. Yash. Niba kuata pro jule si. Nibali niba simbule nkambwe. Back in time. Tata, atuwa nga tuine suje tuwa kwa zi. Muzi ya chetunda. Banangi, enjali ninye mbontwe. Tadi tugenda kumukoro. Bane itu akulachi. Fengali tuvu mabantu. Sebo. Fengali tuvu ma. Sebo, sebo tasa. Musira mosiba. Musira mosiba. Sebo. Munangi. Musira mo. Sebo. Tuba tuliawo. Mutakabada ineme abada inajaraga ni waba wa mugoberera kwekusoko muleta then agenda labe biddako wetogerera ono eba mfunye banange aka ugendo kwetegereza Jack kaketo Alexi ageka ye boyfriend we abada agalokolo kunonyerezo singa ku police ne bamukaba kaka choruva nyume nyo polisi kwa kumuru keiri ya ilibiza eroge ndo kwete gereza ya jirimba mweta aganyonyole ya jirimba mweta aganyonyole kumbe wali wabuase wali wabuase wali wabuase wumupede wumupede wale roti ngasa akoze na yuka chongo vila chilo wacho mfungane wumupede agude kwa S.M Wangi agent filme gena maso teri kudugaza koti ya government nga tukwata suspect teri kudugaza koti ya government nga tukwata suspect kalisimati nyombe gono bas action from the word go filme yin revenge bata fande bata kendo kwenda kerezo mundu aze eganyoka eganyoka bamwabize ebimuno kivula abasirikale baba nembe ngumu bagwamba kuriminonga bakakole bolu bano ulianga akabawa akakusogonyola banange mwine ukuchokulya nebe bawambi balya nebe bawambi balya mama nacho manyi chukira tutusa embera yonero ntubajitegera mwana we paliselo samanya mama alikandoya nego lela weka kandoya kwa mugomesi ono ni yeyia ni Yesu mulula muzibe Yesu mulude ladies and gentlemen muzibe Yesu mulude ya kunsibira nonga fada na dengenda kumukolo na aba wa manta emigu wa mujemba sumudule ye yasini nubawa original name ziba musanga ali kukikola ekiaba komando ekiaba abafe aba ajia kuata kumudumu gwe mundu ajia kuata mzei ni mamu suna netuda kupolisi wali wogo bakute mukolo wa wali wogo banywezeza kakatu wakaru tubulire gwe munafe mukola mirimu ki deka ndwalo mukisa guno kutebeza ulira kino je jimugo ifo bejugunza mama nyi bamateka ebyecha kakati kino kibaita safe house eno basoro kunyegereyo ne magalo ne jiribwa oba
bayi nzo kunyigira yone magalo ero genda tubulira banno jibali obasecho nga tuleta wa digestible tuline ekyuma ekinyiga amavivi walola byekasomyo ko waliola byekasomyo akako egenda maso bakubuza toyogera oli kukimulabe nika ata bayaye baba nero toyogere toyogere seja kale saja totu gambe akanyo kuogera toja kuogera waganye ekitegeza togenda kuogera waganyu gambe toja kuogera efirimu egenda masatu manyero daje bigwera twangala kumanya luda waje bigwera yogera kakati wonoba toyogere tugenda kuno nyengeri esoboka yono yogere tugenda no nyengeri yone esoboka oyogere wasija kuogera ne munakola ki mwe baba gambe mwaba soso kunchunya mulete impirimesa kakati balina impirimesa yeriwa waliwo suspect aganya okwogera baleta impirimesa efirimu egenda maso okunonya information ne bakusamu ekirungu bakukubaka impirimesa kajugumya omubiri tekamanyi mandwa obangali ameze kamusisikale ero bangali kama yemba amaloge songa ne media bate kuvumula boba musezo bono terosera ako ka impirimesa efirimu egenda maso nga baleta mwana mwongere sisi tani babade bamukubye mu kampirimesa sisi sisi bibiri kale baagala bamuseemu lukaaga balo batayogere kakukunkumula n'owulira nga n'enjoka muli zisambatuka mwana na baleta ina kubibi nyo nida awa wabinyo tumai chiche wako ze chitu lengera seno kuto mungu kumaijo wa wali wana jibali wachari wala katio mwana ya ndi wadaba tuwada butere vumi chifunene eche njine chamu tuseko o mwana ya uonze kena mku atakwa vlo bieba mubuza taisoboda bidamu ovango kubuza mwana osula wa naga muwogo mwana ngosula wa digida tacha jukire bintu byamu suseko mwana ya uonze katichokula baino kule isobo kachona babenga information nyeri baji jamu chimuchamu ligwe bakute kakatudako ewa kaketo embele mukesi ya gado kumanyo kuwa mbaba niya wawambia girlfriend we na ewa alumu sudemu mwana kusirika bali ne mundu kino kyamwe unyisa nyonga eyakoze ku kyokuwamba ye musajja gabazanya ne yipulu bulijjo we tadde mu bintu ebitakwata kakati ogenda fira bwerere nti bwoba wangala n'abantu si buli muntu gola baseka era nga mukwano gwo ntasobola kutuusako bulabe bonna bulijjo basaga bonna ku ludo ne ku pulu awo
Ye nyanzi uzaifa, original names. Waaah. Unona wakana. Zikumba. Toi inacho sobola kula mwetonkanga kanga. Omu yae, manyini. Abakazi vanubale tanyaba mfubu kambu ukubaba ama wakari. Ayagala gomu wala girlfriend imbu yeta tideki. Kwapa! Mama Musa kaput. Haa. Dawo wakanembu teri chisobola kule buha esasi lewa kubia mama Musa neka ketulimu jamu fili mba jita revenge iranga tuwa gana tumba nyeru daje bigwera Masem nato yogendo ugendo ukwete giriza wakamu tamte baate gidu mwana wene bamuleta efili muyinu bakuto mwana wachi baanda ya musango ya agent chibanda bale to mwana ne bamugamba tugenda kakuba emigo ya police na bagaba bamukata mwe mumanyi saja bali nalo chogele kakunye sinte efili mwegenda maso mbachiba chisomoka tayari za mfudi yani kwa lila yensu ubi nange agent kimu ya nimi okutegi kati ya basirikari wanwage ina maso nukwebu ze chukura baino kubani baba kweche bazako ate agent kimu gubesiga na ya ate nkura ye ilabika erin aga naga kati okay. Uwa ya andiba dawu muzibwa ingeja dawu muziduamu obo kumuza kumulimu nga yade mkumula chichamni tidobu zibu ni hebi rogo uzubi ye inga tebite gere kikaru uza bulala sikifu nda mbuduka wazinye kakati kaketo ya kasika banange mwami ya koyo gara bubi na uwebi gamba bubi ya kule tidobu zibu tuba tuli yao mbosimbade nyagara genda gai kubisamu kasali nanti mwami umana mwamulabi anti polisi ya tusazeko nanti wasasudua ayagala genda ge kubisa omwana yababuzeeko ataleta amawulire bujuwanga efilimu yaffe genda maso efilimu egenda maso kakati nokudda Inspector Kim ali eno nakato kati watulyonga Inspector Kulisazze bagambye nti Inspector ono alina obuzibu agent aine birozo bingi tuwa manchi chimuliko yati umwana wa mjemwe guliri luna umwana alibi kapinye mwuzi mwuzi umwana mutogu wa uunze nywe ili mwuzi mwuzi ngobu wange tuwa uunze fena okay I want to talk kati, to you kati ene wengo jeke chinyara kugere na awe chogere mwuzi mwuzi ayagala manye cha mtuka kuruwa cholo uza wala tunurangali msepichi obuji. Is it about me? Karinga mga chiri kunze nze guo utayagana kubayo mirimu wetuma tukula atoyagana tukule fenachi chingu tunuranga ata nenye nyimbwa uchita kwenye nyimbwa omanyi chembulida omanyi nti mwana guwe chitufu nguvude kubie mirimu uli mulimu nda ya sita mamutima eje nti ono ya sita mamutima guwe eje nti uli nanga saga never ambeka baba bantu bagwa mulavu. Hei, baba ino guwa mulavu. Nye, kweru, kuongela kubita obi yangi. And you can't hold on. Enough. O, mcharono, agent, Chris, ya ino kulekandi agende bulaya. Kubaya kala kulinye samadara. Na yate wana agendo kusomanga alimulavu mtima angagulieno. Tasobola kusoma. Nekale chirozo chamne tiyande chiganye. Ulabe, agent. Love you. Agent, nange mpulira mnange nkwa gara. Ulira gendo kulido mwara gumiita mwo mwara muye navi kulukutanga mwara hey. Katonda watu au mtima neguko mao nienga waliku badegu agenze efili megenda masu mwana achaga omwana talina subiri nakati agenti agenti kimu agendo kuja choyo techigasa cheba kozori bachi mkoze na ya ganyo kugira kadiche chidaku matoyo kubawo ya labienga batu
Yafunyemu ekikanga. Okujjako. Omwana tachayinza vwa mugulire lyonna. Kubanga waliwo ebintu ebibeerawo nga binene ku mitwe gy'abaana nga bwakira bawunga. Ono nafuna amaanyi muveeyo. Ayete bamugambye nti bamwagala. Afunye amaanyi. Gwe. Kumbe wapana kya kuongea. Kama wona lemera gundi tuyagala kuogera anyiza komye okujute. Omutima gwabadde gwagenze. Na mpe kikolondo lwa savu muganda wa Kimbo. Bali na masasa ba polisi. Etakondi teka mukutu bambi. Tulina ababi abagoba abalale tujja kusiba kugwe. Ngenda kuogera naye basigenda kuogera. Ngenda kuogera kankubulire. Ngadda mu kinaawa. Basi. Ogenda okudda eno. Kole ebirala byonna. Obwobwogalaogera n'obutemu bukole. Tokwatira ku mukazi. Ono akyapapa. Mbwe omukazi akyamwagala amwagala. Omuyaye nga bamuwamba lwakuba gwe abayeba ennaku zino nga bagezi bakuwamba ku nsonda esooka ng'ali ku yakubiri neyeyongereyo ku yookuna. Ozanya n'okuzanya. Mwebwaki bano bona bafudde n'osigalawo. Yenyanzi okuzaifa. Tuba tuli awo. Omukulu mugambe yesawa kyekiseera. Omukulu yaani? Nga bamaze okusigalawo babiri. Ne wabawo ayengerawo. Waliwo kalisimaati ne kalisimaata. Kaakati omwami ono mukujja. Yayagala abuulire abantu bano lwaki baali bawambiddwa nga n'abalala battiddwa. Lunaku lumu kalisimaata yali mulaavu era yali agenda maaso mu kikolwa eky'omukwano ne bamusalako ababbi ne bajja bamuyisa bubi nnyo. Ababbi kwaliko n'omubbi omukazi. Mumukolege emikolo. N'agamba omuwala akwatibwe. Omwami ono basooke bamuyiye. Omwami ne basuula eri kalisimaata. Kalisimaata basuula eri nga bamubbye bizibu ne bakakana ku mukazi we ne bamukuba obugoma nga bwe baayagala bonna. Bwe bamala okuba obugoma ne bafuluma bakanyama. Baali bakanyama balungi. Mukyala abeera omungu amukwana aya n'omusajja omuneye bwemukwata mu basatu. Omukazi baamutta. Kalisimaata ono n'amulaga feesi. Kalisimaata nsonyiwa. Ono yali omukazi eyabba kalisimaati n'akuba kalisimaati mbuga. Kalisimaati ne bamutira omukazi obedde ali kukuwolera the revenge. Naawe kowulire we kiyitibwa okuttibwako bw'oyagala. Wakola ensobi. Kumbe n'omuwala ono naye yagenda okukola ekikolwa ekyo yali ayagala kuwolera. Yalina ekigendererwa. Kyali kigendererwa ki? Yanguwa. Lwaki wajja ne mutta mukazi wange ne mundeka nfe? Naye bampa bubi nyera we tebasuulira nti ayinza okusimatuka okukubwa okuba ali olowooza ajja kufa. Kati lwaki mwajja? Kumbe baali bakyali mu olevo. Baali bakyali mu olevo. Kalisimaata yalina omuwala gwe yali ayagala. Era omuwala oyo bwe yali amwagala lunaku lumu amuteega ng'ava ku ssomero. Waliwo ekyali kiriwo. Kibra maze n'okusatu nga sikulabawo lwadde kyo? Badde mulwadde. Badde oyina kyeŋŋamba. Lengera. Nakugambako nti maze emyezi ebiri nga sirwa.
Malono ya ine nsonga ze yali tachache kamu nchiku ezabu ezaba chara ngata chara ba kunyanya mchara wabata ba kunyanya bulimwezi ugugu wako umanya ya sopa katikali simata bache mugamba na atunulanga milipidi mwala yali asobye ilango ne yali amusobeza fechi kari simata ne yekaza mchie wafe tetuza anga tunaweza na agamba ndiwe wazali ya kumi ya kasatu ba wawe wazali ya kumi ya kasatu yeyo nono katigobo funyo rutu lubasiru ulwe kasatu ila ya gamba tayi nza kuzala kwa ita naweza miaka kasatu kari simata todamoku neu zisaku ila kari simata omwalo no funo rubuto soko ulinde olubuto nagenda na rumu nange ono yali Sara biena biogedwa polisi yazudde chifu yayogedde bamwogeza eguse ejendi kimu yakulembede chikomando efilimu egenda maso bagita The Revenge ilanga tuwaka natuma nye rudaje bigwera efili mwekenda maso bakumandewa yingide akanyebwa ani asika alaka mbega ya sika etinyebwa Teka wansi mbunda Yangu wa itawu Kumbe ni yachi banda temuli Mwana huo Ugendo kwetegereza Gubaso soku kume sasu mwana Yabade mwana uonu Omwane yadio uoli Sara Yadio mwana wa Karisimata Karisimata ya galokola revenge Kala ukuli la kuwaba dao Na yato mwana Kwa soso kuta yulio uwe Ata Karisimata alita zaranga Omwana Simanyola bensi Omwana Polisi neja Kwate sasa Laborutaro Echiri ya mweru Kanyola ganu Udile ngumi Udile ngumi Unabwasi Halo Mafia Kumbeka Chibanda Mafia Mafia mwyole Maliki Ugendo kudeno Eje ndikim Bamu amizebibuno Anto Orianda resite Uonyo deko mau Ubadu nyoda kusanzo nyololi Vayo Chibanda Ndasiza njini kabadeka nyola Take under arrest. Back in action. Araka. Omusajja gwaliko. Omusajja. Kakati we naba sina kulaga kulu. Kunyama tojja kutereera. Sajj. Araka. Wata bulo. Araka. Mbega. Mbega Heo Mbega Efini mwegenda maso Chibanda ya chari mwuremu Laba agent Kimbo yesayo Sasi ya ligenda kuata kurisi Mpeta Oze Brijo njagala jeho wa
Embedeno. Have you to Kim? Bagendo kita jendi Kim. Nava mchitangara. Kim wange mama. Yaga kabida wo. Nenga bachambo bakole duwako. Babu nambi garusu demu wakaba. S.M. Wangi, producer and director of film when we were the revenge. Natenga the gem is about in Kwereza. Nagai to the cornerstone plaza EF71. What sanga? To Wagada, you may never agree in Uganda. Film when you talk about Mukopi. Chimena take care of Sangibua. Ojakuvunanibua. Akumi.